Omuntu gwe ngenda okwogerako, bw'omwogerako bakubira amasimu, bw'omwogerako bakusuubiza okutta, bw'omwogerako ebintu byo byonna bifa, ofuna ab'obutayimbwa abakuteega, abakubo abakifeesi, famire ye tegambwako, ng'omumanyi muteeke waawo. Omuntu gwe tugenda okwogerako, tugenda mwogerako nga twekwasiza Allah subhanahu wa ta'ala, oba batutta, batutte. Oba batutta, batutte. Kubanga famire ye mbu omwogerako nga mbu tata we yagwana nnyo, simanyi tata we yafa, toyina mugambako, ne bwakola ekintu kyonna. Ladies and gentlemen, madamu bamutulaki, kale tukitegeera tata wo w'amaanyi nnyo, yayamba nnyo NRM. Omanyi wano mu Uganda waliwo ebintu, simanyi tata wange yafa, simanyi yafa, simanya akubidde Museveni simu, era n'olw'ensonga eyo nina entitlement ku bintu ebiri mu Uganda. Ekyo twagala osooka obbagamba, that's bogus. Oyo nno bogus, ojja kudduka naye mu busikaati ng'ensi ekyuse gwe, ojja okudduka n'obwo obusikaati. Munnange mulekerawo okwepanga ku Uganda. Ebintu by'abamutulaki tubyesonyiye nnyo, ne batugamba nti era simanyi famire, omanyi bw'omwogerako nga bakusuubiza okutta, nga bakusuubiza ebintu bingi nnyo mwene ensi, mbu taata we yali w'amaanyi nnyo mwene alemu. Ok, tetukigaanye, tukiwadde respect, taata we yali w'amaanyi. Ky'ova olaba ng'oli mu bifo by'otaakolerera, by'otaasomerera, by'olimu, nga n'okunnyonnyola obunyonyozi munekukulema. Twandikomye nawo nti no baakuwa ekifo kuba taatawo mbu yalwana, simanyi yali yeetisse muli, simanyi ng'azitwalira Museveni. Bogus talk. Twandimuwuliriza oyo bogus talk. Naye n'otuuka n'ogaba tiketi z'ennyonyi bwereere, ne bakubuuza angazi. Wabula n'osalawo otisatisa famire ya Ssenyonyi, otisatisa famire y'ababuloga aboogera, gwe togambwako naye ku nnyonyi ye Uganda kwogabira tiketi ez'obwereere. Kwe bakuwa miliyoni ataano ogenda okole research e Congo, onootagenda nga miliyoni ataano za lanchi. Ataano za lanchi. Miliyoni aga. Newe tutula ne tubasabire sale mbi. Nti Mukama Katonda omu abantu wano tuyambe tazuukuka. Afe slow. Slow and painful death. Katonda atuyambe amutte bubi. Ng'avaamu amasira. Mukamwa, munywanto z'amabe, kubanga mu butuufu mututuusa awantu nga kye tulina okukola kyokka. N'ogenda mu paalamenti y'eggwanga, ebintu ebiri ansadi, ne bakubuuza ekibuuzo, ng'okangoleega omutwe ng'omujjonkezi. Ladies and gentlemen, mwagala tutule tuba defendinge tutya, nti muli baakabi nnyo, mwava ku planeti ndala, tetulabanga ku bantu balinga mmwe bavankole, mulowooza ti nti wabangawo ku tribe ndala zifuga nsi eno. Munnange nno, ne woba oyina pisto, ne woba oyina amasasi, baziri yookera olutwa yayina amasasi, amini yayina pisto. Bannange ne munaatiisatiisa abantu obatta olw'abamutulaki, tetusobola tuula ku nsobi ze tutunuulya nga ziva mu paalamenti ne tusirika. Allahu yalamu, wallahi billahi tallahi, nze isima njakufa njogedde, era nga nkubiriza bannayuganda mwenna, linnya Uganda Airlines on your own risk. Linnya Uganda Airlines on your own risk. Ennyonyi ya famire abaalwana, simanyi abaana baabwe mu nsike, mubalekere ennyonyi yaabwe. Mungu mubalekere ennyonyi, temwaliyo mu lutalo, mubalekere abaana baabaliyo mu lutalo ennyonyi. Njagala okukubiriza munayuganda owa wansi, weesonyiwe Uganda Airlines, ennyonyi eza n'okutuusa mu bbanga ne baggula oluggi ne bakusuula mu nnyanja, si yaffe bannayuganda, y'abantu balondemu. Weesonyiwe Uganda Airlines. Nze Uganda Airlines njagala bagamba, newe mumpa tiketi nga ya bwereere, sisobola kulinnya nnyonyi nga ba financial director be 6 ng'agikulira agabira contract ba bloga milioni 10 bamuwandiikeko,
mbune nyonyi ekola bulungi ngakola malosi njerere enyonyi yagwerako amafuta mu nsendala. Ugandans, leave that airplane alone. Mubalekere nyonyi ekikulu omutima gwammwe tegumanyi kwerekereza. Mubalekere nyonyi nze isima Uganda Airlines njaga siriri nyonyi eyo kasita senyonyi ambulidde ebikwatagana ku nyonyi. Senyonyi njagala okusiima. Tuyinza oba tubadde n'obutakkaanya, tusobola okuba nga tubadde n'obutakkaanya, naye njagala kubuulira muganda wange omulimu gw'okola mulungi wakuba nawe toliiwo bbanga ddene banaatera okukutta. Setup zo nawe zaafulumye dda, gwe nawe bakuliko bubi nnyo, tosobola kwogera kuba mutulaki n'osigala ng'oli mulamu. Era zino video tuzikola nga zezimu kuzisembayo. Ekintu ekitutuukako teweewuunya, teweewuunya, oli tebamwogerako. Taata we yalwana ne bamukwasa ennyonyi n'omubuuza ebibuuza engeri gy'akuddamu, eraga nti gwamubuuza you are hopeless, you are stupid, tosaanidde mubuuza bibuuzo bino. Naye katubabuuze bannaffe, tetuganye muli bakama baffe, tinasaanye mwalwana era mutudde nnyo ku bukulembeze. Kye nakugamba, waliyo omuntu ng'oli just lucky. Museveni y'abafudde lucky. Mwenna temuli good at everything temukola. You have just been lucky. Nti omuntu omu mu regioni yammwe yafuna eggwanga n'alikwata emyaka ana, but that time we relapse. So temuli bagezi nga we musuubira nti oyogera ku kino simanyi CID ekunoonya, oyogera otya kuba mutulaki, nnyonyi taata we yalwana simanyi yali mu nsiko. Kyovola nga bamubesasi ndowoozira yali mujega. Yali mujega, bintu bya arrogance eno zabye byamukuya. No offense, netulina okwogera ekituufu at a time nawe kibanga kikambwe kitya batutte ng'ensi tugira budde. Muna Uganda weewale Uganda Airlines kuba tomanyi nannyini waayo, tomanyi gwekolera, tomanyi na bantu betwala. Webate kutwala mukwano wejje mutoli mu kirasi ya nnyonyi eyo. Ennyonyi eyina bakama baayo be bagigulira ogikolamu. Bataata baabwe baafaayo nnyo, baayiwa omusaayi mungi nnyo, baayiwa gwa bbulu. Mbuno tusobola okubeerawo n'eyo ennyonyi, baayiwa gwa bbulu. Ky'ova olaba bw'omutuusa mu paalamenti, ekifo ebintu by'oyogera bwe bigenda ku rekoodi, addamu nga waayagala. It doesn't concern her. Eno ennyonyi awuli ali entitled to yo. Naye Mukama Katonda gwe tusinza, ffe tetulina maanyi malala. Tusaba Katonda nga bagituddemu balina gye bagenda. Wallahi eruzinge tunule mu nnyanja wenyi ate tegwangako. Twagala eve mu bbanga omwo mwotwalira ssente z'abana Uganda miliyoni ataano for lunch. Ate omuziina tegwagendayo, research eraga tegwagendayo. Miliyoni aga ataano embwa nga zijja ziga aroisima bayogedde bubi kuba mutulaki, niyoniyonyo kumanyoko temutumanyira. Yes, twazaalibwa gumu tujja kufa lumo, oba mutusongamu obupisito oba nedda. Era tetwatondebwa nti mmwe bakama baffe, Katonda ye yatutonda era asobola otujja ku nsi kuno. Mulekeraawo tutiisatiisa. Omuntu n'ayogerako, omuntu n'amubuuza ku nnyonyi y'eggwanga n'ayogera nga ayogera mu kinaabiro kya taata we. Muli mutufudde ki bana Uganda? Weesonyiwe Uganda Airlines. Bw'oli gigendamu n'ofiiramu totugenda wadde okusaasira. Weesonyiwe Uganda Airlines. Linnya ennyonyi endala. Mwe bakadaama abagenda mu lukunguli bajja bayiwa mu Lake Victoria ennyonyi eyina bannannyini baayo. Bino nze mbyogedde, biyinza obba ebigambo byange ebisembayo, kubanga bw'omwogerako ofuna buli kizibu mu Uganda. Ne ssennyonyi takyebaka kwogera bwogezi kuli nnyeri bamutulaki. Naye ng'ennyonyi taata we yafa agambye nti olw'okuba yafiirira Museveni, twala ennyonyi yaffe ogikozese buli ky'oyagala, tuleme kwogerako. Wogabe tiketi ez'obwereere ennyonyi ogigabe close to 147 million. Era tusirike mwe
tujjo basabire sala ya kamula ya kugende mu mbogo mukazi go weta kuli enaku monana ngu wega dot kufala nga twakusabira kamula ya kusiwe mbugo akusiwe kijanja la kusiwe mbugo ogendofe nga weta kula kuzanyira kugwanga lyaffe nokwata milioni ya 5 nogewa galanchi nosasula ba blogger milioni 10 buli mwezi milioni 18 just kuandika ko birungi chokato ina mchomanyi kumulimu bodi netu gamba bali bagobyeyo buli kimu kya bakubuza tekiriwo no report eki singo tunyiza tewali report jeba mubuza ko ebibuzo byabula profit yabula enyonyi ekola loss bamubuza milioni 5 wagenda ye Kongo nola babibagamba angazi yabudde yabumala babanange. Ladies and gentlemen, ebyombi babuuliddenga ichuli binzo baby gambo byange bisembayo kubanga toli safe boyogera kuba mutulaki ne senyonyi yennyini mumusabire nnyo nnyo kubanga senyonyi ayinza okufanga kirumira ne senyonyi mumusabire nnyo omanyo yinza okwesaddaka n'ofuuka hero kati hero mpulira bamusindikire sente ku Twitter simanyira abisa nnyo senyonyi agenda kufanga kirumira.